Bapulida abawoze emisango gya Nnaggomola mu Uganda bakubalira ku ngalo nga ne gw'otabuusa maaso ye Mark Dusman Kabega. Onono yeegulidde erinnya mu kuwoza emisango gino ate ng'agiwangula. Kabega mwatiikirivu bwe kituuka ku kuwoza emisango egigwa mu bitinga egy'obutemu n'obukenuzi ayabula n'emikono n'awanika anti ne bwegumumegga tajulira. Kabega musajja muyivu ddala yatandikira mu kubeera muwaabi wa gavumenti mu myaka gy'ensanvu ne yeeyongerayo n'afuuka omumyuka wa ssaabawaabi wa gavumenti mu 1986 okutuusa 1992. Wadde nga musajja muyivu yagaana okufuuka omulamuzi mu kkooti enkulu bwe yali asabiddwa ng'agamba ng'oggyeeko ekyokuba nti yali teyeetegese yali tayagala woofiisi eyo. Kabega musajja omuwombeefu atalina malala obutabaako nga bapuliida abalala tayingira kkooti ng'omuntu gw'awolereza tannatuuka era nga bw'atuuka mu kkooti tawaya na bapuliida balala asirika n'ayimirira mu nsonda y'ekkooti nga bw'asoma. Emisango gya Nnaggomola gye yali awozezza kwe kuli omusango ogwawa Pulezidenti Museveni ng'anenya Brigadier Henry Tumukunde olw'okusamwasamwa n'ebigambo by'ekinnamagye eby'ekyama. Yawolereza General Jimmy Muhwezi ne Captain Mike Mukula ku gw'obukenuzi. Yawolereza Katoka Jubi ku gw'okusaddaako omwana Joseph Kasirye ow'emyaka 12 mu 2008 eyateebwa oluvannyuma n'akwatibwa n'addamu okuvunaanibwa gavumenti. Yawolereza Dr. Agre Kiyingi ku gw'okutta mukyala we Robina Kiyingi mu 2006 n'ateebwa. Yawolereza Jack Nsega ku gw'okutta bba Juvenal Nsega eyasalirwa emyaka 2 mu nkomyo. Yawolereza Adam Kalungi ku gw'okutta Serena Nebanda eyateebwa ne banne bwe baali bavunaanibwa. Yawolereza eyaliko omubalirizi w'ebitabo mu woofiisi ya Ssaabaminisita Godfrey Kazinda ku gw'obukenuzi. Yawolereza eyaliko omumyuka w'omukulembeze mu ggwanga Gilbert Bukenya ku gw'obukenuzi eyateebwa. Kabega era yali puliida ku ludda lwa gavumenti mu musango gw'ebyokulonda ogwawaabwe yali Ssaabaminisita ng'era yeesimbawo ku kifo ky'omukulembeze w'eggwanga John Patrick Amama Mbabazi. Nga n'olunaku lw'eggulo mukyala wa Kasiukira yejjerezeddwa kkooti ku gw'okutta bba Kabega ye yabadde puliida we. Mark Dusman Kabega ne bapuliida banne bamutya era nga bamwogerako ng'omu ku bapuliida abakyasinze okuba n'empisa mu wankaaki wa kkooti atayogera okujjako ng'ekiseera kye kituuse. Y'omu ku bapuliida ababiri Uganda b'erina abasobola okuwolereza abantu mu kkooti y'ensi yonna. Ku lwa Kingdom TV, Nasaka Joweria amalindirire. This is Kingdom TV.